mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyaiti YouTube channel yaffe. Nja tutunuulire taabo ono ku nsonga y'omukyala ali mu nsonga. Omukyala ali mu nsonga asobola okunoga taaba. Kyenjagadde okubeera nga mbabuulira kakati taabo ono omukyala ali mu nsonga tateekeddwa kumunoga. Si kirungi kunoga taaba ng'omukyala ng'oli mu nsonga, ng'oli mu nnaku zammwe, so kumala okuvaamu n'oluvannyuma obeere ng'omunoga. Ddagala nno lingi omukyala oyo abeera mu nsonga tateekeddwa kukwatako. Gwena kusooka kuwona n'olyoka olikwatako. Kati ne taaba ono yennyini naye toteekeddwa kumunoga ng'oli mu nsonga. Okitegedde gwe omukyala, sooka oveemu n'oluvannyuma obeere ng'omukwatako, obeere ng'osobola okumunoga. Kijja kukuyamba naddala ng'obadde ogenda kumujjanjabisa oba kumukozesa kyonna. Si kirungi kumunoga ng'oli mu nsonga, si kirungi mmukwatako nti oggyeko ekikoola bw'oti, si kirungi. Sooka omale okuvaamu n'oluvannyuma obeere ng'onoga taaba. Bw'oba toyagala taaba waafe, kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0777373401 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyaiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi. Mweraba.